Erinnya eryange nze Nakate Shakira, neddira nte, akabbiro ŋŋaali, nsibuka Gomba mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka eryeyo. Kitange ye Nguli Kalangwa biva mu Ntuuyo Lazaalo, ndi muzirante era ndi muzzukulu wa Katongole Magatta olugo lwa nte Mulema Buddu. Omulala gwaffe guvuga nti lya, mbadde ngaleeta omusumba aganywedde, ekyuma akiridde n'omukimba agulidde, wante tekuli kabi akabaako kaba kalungi. Mmange ye Nnaalongo Nantale Anna Maria Namusoke, ku buuyi obwo jjajjange ye Sserwadda Yowaana, era ndi muzzukulu wa Rosemary Nabbowa azaala mmange. Nzize mu mpaka z'oluganda Kasammeeme, ngenda kubbinkana n'abaami basatu babiri, naye nkiikiridde Kyaddondo lwakuba nsula Busiro, nzaalibwa Gomba, naye nkubiriza abakyala mwenna mwetabe mu mpaka nga zino kuba ffe bannakazadde b'eggwanga. Ffe tulina okuteekateeka abaana n'okubawa ekyokkola okuzimba eggwanga lyaffe, omulembe omuteebi gusobole okubaamu abavubuka abategeera kye bakola era abalwanirira oluganda okudda ku ntikko. Nsaba bannakazadde b'eggwanga mwenna ab'ekyaddondo, nze mbakiikiridde Nakate Shakira n'enzaalwa y'e Gomba. Awangaale nnyo maaso moogi.